Bali Rugazi ku kanisa ya St. Peter's ewakano ni kityo abakyala mwena muli mutya mjeba lebanga mwino mukologe nakuzomweza 7 November mbagaliza birungi byerere. Okay, dakika ziri 15 zibwe kweli sawe 10 ezore gru na kurairo nyongeza mtoka malirao njalo kubulira ku Brainstorm Talent Center tugenda abazadde mwena n'abana abali mu luumula tubaita oluumula runo jango someyo course emalo mwezi gumu osobole okubeera ko ne skill jomanyi gambanga okola engato kukola ebitabo kukola ensawo kukola kando kukola sabuni nebiringa ebyo wane kisasi kulugudo oluve bukoto tuinawo nebisulo era omwezi ogwo ogumu osobola okubanga obeera mu kisulo paka rumalo okuyiga noddayeeka notandikawo bizinensi yo mpola mpola holiday neerema kusala nobanga oyina kyogiganyuddwamu tuinayo ne courses ezimala emyaka ebiri omuli kukola ku radio kukola ku TV kubeera producer kubeera DJ kubeera kubeera makanika kubeera video editor oba kuzanya filimu kuzanya byona byona ebiri mu talent jangu kusomeo lya feria Brainstorm Talent Center liri wane kisasi ku lugudo oluve bukoto osobola tukubira esimu erizo 75 0 5 8 0 5 0 5 8 oba 0 8 3 5 8 ye Brainstorm Talent Center wane kisasi ku lugudo oluve bukoto osobola okujja wano noyogera nangi ne tulaba engeri gye tuyinza okuyambamu amikwano gyaffe abaweereza wano baka tuba tuwagala ne tuyita ayitamu mpola mpa ne tulaba ani gwe tusobola okuyamba nagapanka ne kapalaga mwebale kuweereza nze omusajja yanzijako embuzi nanzala muno omwana naye takyayoyota namugungu olwamala eki ekizadde nambwaka oyo gojjomu amagezi nteyeetaaga mukubira kapalaga nyamba ngenda kwanjula naye nyamba teke sente wendaba omuwala alinga atabiriiko simye yiyo mwebale kuweereza njagalayo omuwala nga wa myaka 18 ku 19 ekyana nga zuliya toddanga mukungeraageranya nawe n'osoma ebyo Ze Rashidi emyaka 28 okuva mu Kampala nonya sugar mami myaka 3.5 ndi mwesigwa isimu ziyo 7 9 9 9 7 webale kuweereza nze sebufu ebusaana ku kirasiki saluuni ntumbudde Lilian emukono mujebaleko kaapa nyamba nina omusajja yanfunyisa olubuto kati alwegaana nkubirako nkunyonyole namba yange yiyo neye yiyo tukubira oyo meza tukubira oyo aina ekizibu omusajja yamufunyisa olubuto nalwegaana anaki banaye genda uzala musajja ngomanyi nti omusajja oyo sooka omwetegereze nga tonaba kumu kukiriza kumuzaalamu zuri ya wanatera asibanga mambo mukazi yasalawo ku lubuto oba afuna olubuto oba tafuna ekyo kituufu nze nsalawo funa oba sifuna ne bw'oneekamula n'osambagala n'okubateeke n'ofuuka gulula n'omalayo amaanyi gonna nga sijja ddufuna sirufuna ekyo tukikkaanya kakati ate lwaki oba ofuna mu muntu gwolwawanti obutamanyi obwo bweŋŋamba katugezeko okumuyamba tulabe omukyala ono ala oli otya mukyala Lilian yogerako dinda ko esimu yo eri wansi simanyi lwaki ndina obuzibu Oyina omusajja otyo yakuwasa Lilian tereera w'oli tetukuwulira bulungi netwakeyo si nnungi
nzanzire mmukubire Lilian kwanga mpulira nga simuulira. Lilian, Otyo, kati ya onkuli la bulunji. Nino musajia. Otyo. Yali anjagara. Tengana. Nande melako kare nezuti ya kumbaye kumbaye umaka kumu. Nambo ya kule melako na mfumbirwa. Nene kikiriza mkano wange na ngamba mfumbirwa. Otyo. Heka chingiru kutarwe gana. Ngoli uwe? Iye. Nakati ochavera uwe? Iye. Atalwe ganoli uwe? Iye. Agamba atya? Atyo, waliwa mramu wange, waliwa enambaji ya muo msajia mkubila simu na mkuma na mkambo ujito uwe. Mramu uo ya wabawe simu? Ya uo msajia umulala, kati msajia umulala mkubila simu na mkuma. Mwanamu wo ani ya wo msaje simu? Oyo mwanamu wange. Ya muwe simu ya bao? Iye. Luachi? Simani. Mwanamu takuwa agala? Pasha agala ne muganda na sister wange. Mwanamu wo na ye yari agala sister wo? Iye, ya nkize na mwele kilako. Goa mwako, goa mufunira. Nesda azena mwolekera yali alina abana bangi. Gwa mwolekera, gwa werekerani. Awerekera ko muganda wange. Okunoba. Iye. Kati mulamuona anyiga. Iye. Aha. Nagabe namba yange. Nagabe namba yonajuwo musajja omulala. Iye. Ngwo musajja tomumanyi. Tomumanyi. Katuwa chibao tochimu nyonyola. Ya gana, gama chiladuka mawala chibayayi. Na inga tobe ila uwe? Iye. Kati waka achaji yao ye? Tupe ila uwe, nduwa ila inyo, tele limu nega, ena kuwa sisa wange, niko mao. Ila na kukiriza? Iye. Olubuto lwa bangashi? Kugenda kuweze nyeze ina. Katitacha ayo yota na mgonge shisegeza. Ntili uli dee. Tacha ayo yota. Iye. Kachanga ufuna lumuto ya kuzira. Ayo yota. Iye. Katitacha ayo yota chiku lumuto utali lului. Anto hii, hii ya mwema wangezawa simu wa mkubila simu neba mkuma. Na hiyo lukuto mwe. Anti na ye ngamba, kati yeru wacha sigara kwasa kanyatenga gambo lukuto siru uwe. Kati wade ya galo mwami tumkubile tumugambe chi. Anto lege kwela likirika mbo lukuto siwe, na hiyo lukuto mwe. Alikirao kwela likirira. Kati oyaga tumugambe feba ani feba mukubira. Mugambo li uncle. Uncle wo. Yes. Hey, kati omwami wo mbulira kerinya lirim. Amuita baguma. Baguma. Yes. Kali kati mukubire ko uncle wo mbulira erinya lirimu erya uncle. Baba mani manya. Naye kero kagadi. Baba era kagadi. Yes. Hey. Kati mwemuli mukono? Yes. Kari, kati mkubileko tulawe mwami o tulawe. Mbulila ere rinyari mu? Kugambe bakuma. Aa, ngambe ya anko. Anko? Hey. Anko baba, pamuita baba. Baba. Kari, kamkubileko mwami o ndabebe rakona awe.
Tulabe engeri ya kirungi nti akyakwasaganya ebintu akyayoyota. Wakati agenda kumpa buya. Ayagala omuvire. Iye. Nti kubanga olubuto sirulu. Sirulwe. Iye. Kali katuogereko naye ba yugami ya dinye ki? Baguma. Baguma katuogereko naye tulabe. Mulamu asobola okutta obufumbo bwatyo. Jebaleko mwami Baguma. Kale sebo nawe jebale. Kale sebo kakati nzi ndi baba. Nani? Ndi baba ndi eno kagadi. Sebo. Kakati mbade njogerako ne Liliani. Liliani omutegedde? Sebo omutegedde. Nangama nti mwafunye mu butakanya atenga butakanya buva ku mulamu we. Mulamu we. Awula. Mukita ganga ndi waka kuba katintali kize nye sobola tineke sobola kugamba sawe. Ne dada chika satu zokka ze njagalako. Ebijja kusoboka ndi kize nye. Kale tunadamu ne nkukubirako ne tulaba. Omwami wakola mulimu ki? Makanika. Kubanga agambye nti ali bize nnyo. Kati awo ojafunayo omuntu omukulu. Funayo omuntu omukulu. Ayogere muko naye amunyonyole bulungi. Anedda tawuli ya. Tawuli, ewabo manyiyo. Manyiyo. Gwa gisobola okwogerako nabe wabwe n'obanyonyola. Abatalina bazadde be baafa. Funayo omuntu omukulu ewabwe. Kaziko haka. Katikanjali muto. Kati muli abakazi bameka ku musajja oyo? Muli abakazi bameka ku musajja oyo? Omu. Gwoyina emyaka emeka? 15. Mwana muto oyo. Yakuvuzaala mungu oli muto. Kale kiyiiye kasita oli mukulu w'otuukidde funa olubuto. Kyamaamazanyirako kubanga akalaba kati. Olaba munnange okufuna olubuto ng'oli muto. Kale kiyiiye funayo omuntu omukulu mwogere muko naye. Kali muzeemu enkya naye omusajja agenda kitegeera. Enkya ajja tuvuma. Bwe tujja gezaako enkya kale tulabe. Ajja tuvuma. Yenyini oyo agenda omugamba. Munnange w'amanya? Nakuteeka wakaparagala era omuliro kugenda kunyooka. Bwe tuba yoyo yoyo bwe tuti. Olwo omuntu olwo.